jjukiza kubanga okujjukiza kugasa abakkiriza. Naam, boli betutubeera mu ddalasa bwe ziti ne twejjukanya oluusi tuba tugayadde tugenda okuva mu ddalasa nga tufunye amaanyi obugayaavu buggwawo. Betubeera mu ddalasa bwe ziti tubaako ekipya kye tubadde tetumanyi, mwana wattu ne tukiyiga, eyinza okubeera ensonga etuyingiza ejjana. Kyova olaba nti obusiraamu bwateekawo enteekateeka ey'okuba nti twejjukiza abasiraamu nga khutubatul jumaa, okukuba kujjukiza abasiraamu, khutubatul idain, khutuba ezisomwa mu idi kuba kujjukiza baki basiraamu. Ne wabaawo n'okujjukiza okwa buli wiiki nga nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yatakhawwal ashabahu bilmaw'idha khashyata as-sa'am, yabateerangawo obudde mu kiseera bwe kitujja kubaako kyetwejjukanya baleme kukoowa. N'olwekyo baddu ba Allah abalungi, bwe mutuula wano temulina kyemusaliddwa, wabula asaliddwa yoyo yasigaddewa eka. Era temwerabira hadisi ya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam egamba nti wamajtama qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man 'inda. Abantu bakuŋŋaana mu nnyumba ya Allah okusoma Quran n'okujejjukanya, abantu abo nazalat alayhim as-sakina, katonda abateekako sakina. Sakina kitegeeza at-tumaanina, obutebenkevu, warraha n'emirembe, wa ghashiyatuhum ar-rahma, abantu abo okusaasira kwa Allah kubabuutikira, wa haffatuhum al-malaika, bamalayika babeetooloola, ikraman lahum, olw'okubagulumiza, wa ta'dhiman li sha'nihim, n'okulaga nti bantu bakitiibwa nnyo, wa dhakarahum Allahu fi man 'inda, Allah n'aboogerako mu abo abali gyali, bamalayika ab'ebitiibwa. N'olwekyo baddu ba Allah, omuntu okutuula mu muzikiti yataallamu aya fi kitabillah, nayigayo aya emu au hadithan min ahadithi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Naam, okuyigayo hadithi ki emu bweti noba nga ogiyiza otudde mu muzikiti, mwana wattu fihi ribhun kathir, mulimu amagoba mayitirivu. Era abantu singa baali bamanyi bandibadde bawaayo obudde bungi okuba nti banoonya okumanya. Omusomo gwe tugenda okwejjukanya baganda bange abalungi gwa nsonga ya al-ghadab, obusungu. Ffenna tukimanyi bulungi nti obusiraamu tewali kintu kyonna kitusembeza mu jjana wabula nga bwakola ki, bwakinnyonnyola. Ate tewali kintu kisembeza muntu mu muliro oba kiyingiza muntu mu muliro wabula nga obusiraamu bwakola ki, bwakitunnyonnyola. Obusiraamu mu kuteekawo amateeka gaabwo bulina ebigendererwa, naye ngaebimu ku bigendererwa, naam, ekisooka tahdhibu nufus, emitima gitukule gireme kubeera mukaze konna kakyamu. Kyova olaba nti obusiraamu bwagaana shiriki, bwagaana bidia, bwagaana emize n'ebirala bingi. Omutima gwo gubeere nga kukola ki, omusiraamu gutukula. Ekyokubiri, obusiraamu bwateekawo amateeka gonna gosoma mu Quran ne mu hadisi z'owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, litakuna kalimatu llahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru hiya as-sufla.
ekigambo kya Allah kigende waggulu, kibeerenga kyekiri ku ntikko, kibeerenga kyekisinga. Naam, ate ekigambo kyabo abalimbisa Allah n'omubaka kikakkane, kibeerenga kya wansi. Kyova olaba nti Allah mu Quran atutegeeza abantu abajjula ku nsi kuno tebakulimbanga, ba mirundi ena be bajjuvu. Katonda abatubuulira mu Quran n'atubuulira ebyafaayo byabwe, linaktadiya bihim, tubeere nga tubagoberera. Baani abajjula? waman yutii llaha wa rasulah faulaika maa alladhina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina wamadha washuhadai wassalihin wahasuna ulaika rafiqa. Bebo abajjula, bebokka obujjuvu bwabajjula abalala bonna mwebe mulaba nti bajjuvu bukoma kuno ku nsi, naye obwabo tebuggwawo, butambulira ddala ila yaumi alqiyama, okutuukira ddala ku lunaku lw'enkomerero. Baani abo? faulaika maa alladhina an'ama allahu alayhim, omuntu bwatya Allah wa rasulahu nagondera n'omubaka wa Allah, faulaika maa alladhina an'ama Allah, oyo atambulira wamu, agenda kutambulira wamu, agenda kubeera wamu n'abo Allah beyagemulira, Allah beyabundugulira ebyengera min annabiyin, yasookera ku bannabbi. Fala rutbata fawqa rutbati nubuwa falaysa hunaka rutbatun a'zama wa ashadda min rutbati annubuwa. Teri ddala ku nsi kuno tebakulimbanga lisinga ddala lyabwe nabbi. Eddala eryokubiri wassiddiqin. Assiddiq be bantu bainahum, wakati waabwe tewali wakati waabwe n'obwannabbi okugjako daraja eddala limu oba kitono nnyo batuuke ku bannabbi. Kyova olaba nti abo batono nnyo mu kibiina kya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Eyatiikirira n'eddaala eryo erya Siddiq yali Abu Bakar, era kyava ayitibwa As-Siddiq, omukakasa mazima. Omukakasa mazima kitegeeza ki? Mutabaqatu alqawlu lilwaqi', ekigambo kyoyogera nga kikwatagana n'ekyo ekiriwo, maa ma fi qalbika, ate nga kikwatagana n'ekyo ekikuli mu mutima. Waliwo omuntu ayogera nga kyayogera yes kituufu naye nga takikakasa, oyo layisa bisiddiq. Waliwo ayogera naam nga mu mutima akikakasa naye nga la yuwafiqu alwaqia, tekikwatagana n'ekiriwo. Fahadha layisa bisiddiq, oyo taba mukakasa mazima. Bal as-siddiq wateekwa okubawo okukwatagana wakati w'ekiri ku mutima n'ekyo ekikuvudde ku lulimi. Alaykum bisidq fa inna as-sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wama yazalu arrajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Omuntu tavaawo nga ayogera mazima. Wa yataharra as-sidq, anoonyereza amazima. Yataharra as-sidq yaqsudu as-sidq, ye agenderera kwogera mazima gokka, obulimba tabuliiko. Hatta yuktaba inda Allahi siddiq, maaso ga Allah nawandiikibwa nti oyo mukakasa mazima. Ate baddu ba Allah olw'obukulu bw'amazima, ebintu byonna biyimiridde ku mazima. Awatali mazima n'obwenkanya teri kitambula. Abo bonna tubalaga nti obusiraamu bwajja ne butubuulira abantu abajjuvu tubagoberere. Kyova olaba nti omusiraamu osaana nnyo osome nnyo Quran, omusiraamu osaana nnyo okusoma qasasul anbiya, ebyafaayo by'abannabbi. Omusiraamu osaana nnyo okusoma asinga obujjuvu mu bajjuvu bonna ab'oku nsi kuno, ala wa huwa Muhammad
sallallahu alaihi wasallam teri amwenkana wa bi'itirafi nam bakikakasa n'abamulimbisa bakikakasa ne baga nti ensi bukyange ebaawo teri asinga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusaana nnyo tusome siratahu ebyafaayo bya nabbi, tusaana nnyo tusome baddu ba Allah balungi, tusaana nnyo tusome hadi as-salaf as-salih min as-sahaba wat-tabi'in alladhina qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fihim. Tusaana tusome nnyo ebyafaayo byabakulembera mu basahaba bannabbi ab'ebitiibwa, tumanye bo batambulanga batya embeera zaabwe. Toyinza bepankako, toyinza batuuka fahumma aqillatihim, awamu n'okuba nti baali batono naye baali bategeevu nnyo, baali baddiini nnyo, baali bamanyi nnyo buli kimu. Kyova olaba nti omu ku bamanyi b'obusiraamu Ibn Rajab al-Hanbali alina ekitabo ekiyitibwa fadlu ilmi salaf ala ilmi al-khalafi, okusinga kwawo okumanya kwabakulembera kufu ab'oluvannyuma. Mmwe ab'oluvannyuma yes mumanyi, la nashukku fi dhalika, ekyo tekitubuusabuusaamu, naye ate bali basukka. Inna allaha, kigambo kya Ibn Mas'ud kiva ne ku Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, yatunuulira nadhara fi qulubi al-ibad, yatunuulira mu mitima gy'abaddu gyonna, fenna yatutunulamu bw'ati, n'alaba bwe tufaanana n'emitima gyaffe. Ne Ibn Mas'ud oba Ibn Umar wategeeza naga nti teyalabayo mutima mulungi gusinga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namulonda okuba nabbi we. Natunula mu mitima gy'abantu ate abasigadde, nalaba nga teri mitima mirungi nam gyenkana gy'abasahaba ba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakhtarahum li suhbati nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam, beyalonda bawangale ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muyinza okubanga gyetuvudde mwerabiddeyo, naye amateeka g'obusiraamu gali mu kutukuza mitima. Amateeka g'obusiraamu gagenderera mu kusitula buki busiraamu. Amateeka g'obusiraamu gagendererwamu intidhaamu amri al-ibad, okuba nti gateekateeka entambula z'abaddu, tutambulire mu kkuba ettuufu nga tewali kunyigiriza, tewali kunyigirizibwa, tewali akosa munne, tewali gwe bakola ki, gwe bakosa. Obusiraamu nga ye ddiini, amateeka gaayo tugazingira mu bintu bisatu: ahkaamu aqaidiya, waliwo amateeka nga ganzikiriza agakwatagana kumanya Allah tabaraka wa taala, okumanya nabbi Muhammad, okumanya okukkiriza bamalayika, okukkiriza ebitabo, okukkiriza olunaku lw'enkomerero. Ago ge mateeka agasooka. Amateeka ag'okubiri ahkaamu akhlaqiya, mulimu amateeka nga gampisa. Omusiraamu yeeyisa atya mu bantu, okuba omuntu, era ki ekinamwawula ku bantu abalala, ki ekinamwawula ku bitonde ebirala. Obusiraamu ne butegeka empisa zonna omusiraamu zateekeddwa okuba nazo. Omusiraamu ateekeddwa okuba ow'amazima, tukyogeddeko. Omusiraamu ateekeddwa okuba amiini, omwesigwa, tukyogeddeko. Omusiraamu ateekeddwa okuba ne afiif, tarku ifa kitegeeza tarku alharam, okuleka ki haram. Omusiraamu ateekeddwa okuba nga alina empisa. Ate mwekyo obusiraamu ne butwewaza emize emibi, nagyo mingi: obukumpanya, obulyazamaanya, mpisa nina gyendeseeyo nga nkulu, al adili, obwenkanya. Obusiraamu bwagaana empisa embi oba emize emibi. Lwaki? Kubanga bw'obeera n'empisa, awali empisa wewali okukulaakulana, wewali emirembe, wewali okwesiima. Naye awatali mpisa, nam wetunuulira nga buwangaala nabo tebalina mpisa. Ojja kuwangaala otya? Balyazamaanya, babbi, bavumi, benzi, nam buli kazaakabi be bakola ki? Basiraamu mumbuulire, awantu awo osobola okuwangaalirawo?
kati tubeera n'amateeka agafuga ng'empisa. Empisa zonna ennungi obusiraamu bwazirambika. Teri kitabo kisinga bulungi kyannyonnyola mpisa mu bigambo bya nabbi Muhammad ng'ekitabo kye bayita al adabu al mufrad ekya Imaamu Bukhari. Imaamu Bukhari yawandiika ekitabo n'akuŋŋaanya hadisi z'empisa zonna n'aziteeka wali, era kye yasookera nakyo okulaga nti abantu bateekeddwa okuba n'empisa, yasooka n'omulyango oguyitibwa birrul walidain, okulongoosa eri abazadde ababiri. N'aleeta hadisi ezisukka awo mu 100, n'alyoka agenda ku birala byonna bingi nnyo bye tutambuliramu mu nsi. Abasiraamu mufune ekitabo ekyo mukisome. Inshallah nange nakavunulayo ku kitabo ekyo hadisi 3, naye Allah bw'anaaba ansobozesezza njagenda mpola mpola paka bwendikola ki, bwendizimalayo. Ensonga enkulu abasiraamu eyokusatu nga bwe busiraamu yeddiini ahkaamu amaliya, amateeka agafuga ebintu bye tukola. Ebintu bye tukola bya mirundi ebiri. Ekisooka ibadaati, obusiraamu byonna bwabirambika ibadaati, okusinza Allah tabaraka wa taala. Tumusinza min salatin wa siyamin wa zakatin wa sawmin wa hajjin wa ma yatba'u dhalika. Amateeka agafuga osinza otya Katonda, okusaala, okusiiba, hijja, zaka n'ebigoberere ebyo obusiraamu bwabirambika. Abantu ki ekigenderero? Intidham, mutambule nga muli ki? Muli organized, ebintu byonna biri bitambulira mu masawe biteekeddwa okukola ki? Okutambulira byonna bibeere biteeketeeke nga bitegeke nga tewali kukosa era tewali kukosebwa. Nga mwenna bwe mumanyi hadisi wekirwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam engazi la darara wala la dirara, akabi tekaliiwo mu busiraamu, wala dirar. Ate oli wakosa nakola akabi, si kirungi newesasuza noyita awasaanidde. Sonyiwa oba bwoba wesasuza koma kwekyo ekikoze eki. Omuntu bwakuba oluyi ngeza bugeza naye mukuba oluyi olwenkana n'olukola ki lwakukubye, so si gwe kufunanya ki kikondo oba kuleeta muggo. La darara wala dirar. Kati ekyokubiri ekiyingira mu amaliya mu bintu bye tukola, al muamalat, ebintu ebiyingira mu nkolagana. Abasiraamu kirizagana wali muamala maa bye tukulembedde kusaala, kusiiba, kola ki muamala maa Allah, okolagana nani? Ate okolagana ne Allah, ebibyo bibabuwedde, towangaala n'abantu ne buteekawo amateeka g'okuwangaala ne banno min ahkaami lbuyu, amateeka agafuga okutunda, ijaara okupangisa, sharika okukola kampuni, mudaraba kitegeeza nze nina sente sobola zikozesa naye ate oli talina naye amanyo zikozesa, qada okulamula. Tekyakoma kwekyo qada. Mulinanga abasiraamu nemmaka mu bufumbo yonna bwayingirayo, okumanya bwagenda wala naye butuuka n'okuyingira mu kisenge, ngeri gye muteekeddwa okweyisa nga muli muki. Amateeka temugasomanga abasiraamu ago, nago mugasome. Fiqhi ngazi, ebyo byonna yeddiini muki basiraamu. Naye leero tuli ku busuumu. Kati obusiraamu bwategeka omusiraamu nga bw'aba agoberedde obusiraamu kimumalira, ajja kuwangaala kuno ku nsi mu mbeera esinga okuba ennungi, ate atuuke ewa Allah ng'asiimiddwa. Naye buli lwe tuva ku busiraamu ng'ebizibu bikola ki? Bijja. Mbaye ekyokulabirako ti bwe tuva ku busiraamu ng'ebizibu bijja. Bwogenda obbe kyekinaddirira. Ennaku zino oyinza nakubba nkoko ne bakwata ne baleeta buloka ne bakuba ku ki. Katonda bw'aba akuyambye bakuteekawa. Naye omusiraamu tolimbye, omusiraamu
ogoberedde amateeka g'obusiraamu, omusiraamu nam toyina mize, kuba mu busiraamu temuli mize. Era tuyinza kuŋŋamba nti obusiraamu bwakkiriza ki? Obusiraamu temuli kuloga, obusiraamu temuli kubba, obusiraamu temuli kulyaza amaanya, obusiraamu tebuli mukukola ki? Kunyiiga. Kati obusiraamu nam baweyo akagambo kamu, amateeka gaabwo gonna tugazingira mu kigambo kimu, jalbu lmasalih wa dari lmafasid. oba oyagadde oyinza okugamba jalbu lmasalih. obusiraamu bwajja kuleeta migaso. enjogera endala egamba nti jalbu lmasalihi au takmiliha, okuleeta emigaso oba okugijjuliriza. wa daru lmafasid, okugjawo ebinyigiriza abantu, ebikosa abantu, au taqliliha, oba okukendeeza ebintu ebikosa ki. kyova olaba nti obusiraamu tebulagira illa ma fihi maslaha, bulagira ekintu nga kirimu emigaso. ate obusiraamu tebugaana kintu illa wa fihi mafsada. obusiraamu kyebugaana kiteekwa okuba nga kirimu akabi, kiteekwa okuba nga kirimu akabenje, kiteekwa okuba nga kikosa. kati ne mu bintu obusiraamu bwe byagaana, bwagaana obusungu. naye ekizibu we kiri, katonda yatutonda n'atuteekamu okukola ki? Okunyiiga. teri atanyiiga abada. ne nabbi muhammad kana yaghdab, yalinga anyiiga. bwe tuba tunyiiga, basiraamu bannanga bampuliriza, okunyiiga okwo tukuteekulamu emiteeko emeka? ebiri. waliwo okunyiiga okuli mahmud nga kulungi, ate ne wabawo okunyiiga okuli madhmum nga kubi. jabbawo ekyokulabirako ekyago. katonda yatonda nga tunyiiga. lwaki yatonda nga tunyiiga? kubanga singa wali tonyiiga tewandibadde asobola kwendifendinga, tewandibadde asobola kuuma bintu byo. oli eyandikitutte nga tosobola kukola ki? kuba tokola ki? tonyiiga. kati katonda okuteekamu okunyiiga yayina ekigendererwa, naye ate okunyiiga awamu n'okubanga kulina ekigendererwa ekirungi, omuntu bwakukozesa obulungi kuba kulungi, omuntu bwakukozesa obubi, okunyiiga kuba kuki? kuba kuki? kubi. kyova olaba nti allah tabaraka wataala yatuwa obugumiikiriza, yamanya nti tujja kunyiiga n'atuteekamu ekitendo ky'obugumiikiriza. yamanya nti tujja kunyiiga n'atuteekamu ekitendo ekirala, alhilm, ekisa. yamanya nti abantu bajja kunyiiga n'abateekamu alafu. wa idha ma ghadibu hafidhu alwa wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, bebanyiize bakola ki? basonyiwa. yatuteekamu kadhmu lghaidh. kadhmu lghaidh sijja kivunula okusiba obusungu, kubanga omuntu asibye obusungu yoyo abukumidde kuki? ku mutima. naye kadhmu lghaidh manuhu, okubulemesa. bwe buba buzze ne bukulagira ekintu tokiteeka mu nkola. lwaki? katonda yateekamu okusonyiwa, yatuteekamu ekisa, yatuteekamu okudafaa obusungu, okugezaako busindiikiriza. kyova olaba nti omuyimbi omu yayimba naga sakattu ani safihi fadhanna anni ayitu ani ljawaabi wama ayaitu idha nataqa safihu fala tujibuhu fakhairun min ijabatihi sukutu fain ajabtahu farajta anhu wa in taraktahu kamdan yamutu. nam ndowooza nebwe sivunula, sivunula. yagamba nti yasirika ku mubuyabuya, mubuyabuya amuvuma, amujerega, akola ki? ye nasirika, nasuubira nti yalemererwa okumwanukula.
naga nti idha nataka safihu fala tujibuhu, omubuyabuya, omujega, omutumbavu, nam omutoletole bwayogera gwe tokola ki? Tomwanukulanga. Fa khairun min ijabatihi sukutu, okusirika kyekisingako okukola ki? Okumwanukula. Naga nti omuntu omubuyabuya bwaleeta agagambo ge n'omuddamu, farajta anhu, oba omugjeeko ekimuluma, naye wa interaktahu kamadan yamuutu, bwotamuddamu ajja kufa ki? Ennaku ejja kukola ki? Ejja kumutta. Ekyo lwaki osirika? Katonda yakuteekamu akunyiiza waali, era agezaako kukunyiiza. Mwe temuyina baali babasonkereza? Temuwulira fe abasiraamu waliwo eddiini eyajja yatandika mu kinaana awo naye nga terina bagoberezi. Ku mulembe guno nga bwomanyi nti abakulembeze bwe babeera mu ddiini n'abantu batandika okufuna amaanyi naki? Babeera ku nguudo ne bavuma obusiraamu, naye maddawa ddagala kiri oyinza okukozesa ku bantu bwe batyo? Tojja kubiraba. Oyinza okuba waka nga toyina mirembe, omukyala nga buli ssaawa akola ki? Akusojja. Ani bwe ndaba muli bafumbo bakusojja, omukyala ayinza okusojja ku mulimu ne bakusojja, bulijjo oyita ne bakusojja. Kati ate ffe baseeka gukola ki? Gujabagira. Oli nakujerega, navuma, nakola ki? Byonna babitukola. Waliwo abasanyuse nga balabye sheekh omu bamuyise biigi simanyi ki, naye ekyo kyeki basiraamu? Ekyo kisanyusa. Era ezo hulul solutioni bwe wabaawo ebizibu kukwasa baana bipande, tutandike kuvuma, era abaana tuba tubakoze ki? Ebintu bwe bityo abasiraamu tulina okwegendereza. Al khata'u, ensobi tebagijisaawo ki? Nsobi abadan. Nolwekyo basiraamu, obusungu waliwo obubi, waliwo obulungi. Obusungu obulungi kambawo ebyokulabirako. Singa olaba oli avvoola obusiraamu nonyiiga, obwo si bubi. Oli avvoola nabbi Muhammad ne sunna za nabbi Muhammad nonyiiga, obwo si bubi. Oli avvoola basahaba ab'ebitiibwa, obwo nonyiiga ku lwekyo, obwo si ki? Nga be muyita baganda bammwe abashia arrafida, bavuma basahaba ba nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wayalanunahum, ne bakolimira ne babakolimira. Kyova olaba nti Imaamu Malik radiyallahu ta'ala anhu wa ardah yagaa nti bwolaba omuntu nga avvoola basahaba manya nti falaisa lahu hadhun au nasibun fi lislamu, omuntu oyo talina mugabo gwonna mubuki? Kubanga Allah agamba nti laqad radiyallahu anil muhajirina Katonda yabasiima, abo beyasiima. Oli bwabavvoola n'abavuma ng'abashia bavuma basahaba ne babakolimira ne batuuka n'okuga nti irtaddu, basahaba bava mu busiraamu bonna illa arbaa, okugjako basahaba bameka? Abasiraamu mwe temumanya nga kigenderwa ky'abashia lwaki bavuma basahaba? Obushia simanyi oba omusomo bagutegese, naye musomo mugazi, bavuma basahaba ba nabbi Muhammad. Naye bwonyiiga ku lwekyo, bwonyiiga olw'omuntu avvoola abamanyi, bwonyiiga olw'omuntu avvoola ekintu ekikwatagana avvoola Allah oba avvoola eddiini ya Allah, fahadha ghadabun mahmudun mahbub. Obwo obusungu tebulina ki? Tebulina mutawaana gwonna, bulungi nnyo. Naye ne wabaawo alghadabu lmadhmum, obusungu obubi, omusiraamu bwosaanye okwewala oleme kubeera nabwo.
nga bujja kusuula mu muliro nga bwe tujja okulaba mu hadisi z'owekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Obusungu buno baddu ba Allah abamanyi baali babutenda. Omumanyi akulira abamanyi bonna yali abutenda, yatulaga nti mina shaitan, obusungu buva wa sitaani. Kafa bihi sharra, ekyo kikumale nti bubi nnyo, kubanga sitaani tevaamu kaki kalungi. Naga nti wakhuliqa shaitaanu min annar, sitaani yatondebwa mu muliro. Nabbi sallallahu alaihi wasallam natugamba tolaba omu ku mmwe idha ghadiba bw'aba akoze eki kaifa tahmarru aynaahu, engeri amaaso gigamumyuka, watantafikhu audajuhu, emiswa negikola ki negimwereega, nam wayakhfiqu damuhu, omusaayi negudduka supiidi, kisaayi gudduka supiidi yenna emiswa negimwereega. Lwaki? iradatan lilintiqam, ayagala akole ki? Ayagala akole ki? Kwesasuza. Kyova olaba nti nabbi Muhammad ebitendo byonna ebya sitaani tabitwagaliza, n'omuntu anyize bwatyo bwabeera. Amaaso gamumyuka, bwoba oyagadde gamba gamutwakaala, yenna amaaso ebiki emiswa negikola ki? Ensikya nekola ki? Yenna nazimba, yenna omusaayi negudduka ku supiidi. Lwaki? Lwakunyiiga. Kyokka nga ate gwe sifatu nnar, ekitendo ky'omuliro buli wekibeera kitish, kubumbujja nakwonoona. Ate ffe Katonda yatutonda mu ttaka, ekitendo ky'ettaka assukuunu waddaa, kubeera muki mutebenkevu. Kyova olaba nti nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yateewaza nnyo obusungu, ng'obusungu obwo baddu ba Allah abamanyi bagamba nti si nti buli ekitutuukako tulina kijjisaawo buki busungu, la abadan, wabula obusungu waliwo webwetagisa, nga bwe twogedde waliwo webuteetagisa. Baganda bange abalungi, obusungu obuli madhmumu, obusungu obubi bebuleetera omuntu okukola ekintu ekikyamu. Era obusungu ebimu ku byebuleeta nga mwe munsinga n'okubimanya, buleeta bino: alqatil, buli atta yenna ebiseera ebisinga obungi amala kukola ki? Kunyiiga. Okutta kulungi, munziremu ya jamaat alkhair, ibada Allah, okutta kulungi. Okusungu kuleeta addarbu, okuba, wa anwau dhulmi waludwan. Obusungu buleeta engeri z'obulyazaamaanya n'obulumbaganyi. Obusungu buleeta kathiru min al aqwali al muharrama, ebigambo ebiri haramu. Omuntu naavuma, omuntu nawayiriza, omuntu alfuhshu walbadha, nawemula. Ebyo byonna biva kuki? Ku busungu. Obusungu tebukoma kwekyo, buyinza n'okuleeta oba buyinza n'okuleetera omuntu okuta mukyala we. Kyova olaba nti nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaga nti la talaqa fi iglaq, la talaqa fi iglaq. Omuntu bw'aba anyiize n'ata omukyala we, talaka eyo tebalibwa. Naye busungu kika kyobwo, obusungu obubika omuntu n'obwongo, obubika obwongo bw'omuntu n'abanga ne byayogera takyakola ki? Takyabitegeera. Nga bwombuuza nti tukuulidde ota mukyala wo nga sinnamutaako, naye ngaobusungu bumubise obwongo. Obusungu bwe butuuka ku ddaala eryo, omuntu n'ata omukyala we, omukyala oyo assahihu min aqwali ahli alilm, ekisinga obutuufu mu bigambo byabamanyi, talaka tetuuka. Ibn Qayyim yawandiika ku talaaqu lghadban, okutakwa omuntu omunyiivu.
nayogera aktharu min 20 wajhan liadami nafadhi talaqihi, yaleeta amakubo agasukka 20 agalaga nti omuntu oyo talaka ye tekolaki tetuuka. Omuntu bwanyiiga ebyo byokka si byakola, akola buli ekisoboka yesasuze, oyo akoze eki? Bwekuba kuwaayo sente aziwaayo, obudde abuwaayo, abamu bagulirira naga nti gundi yankola kino naye kangula omuntu amunkubira essasi, abantu ne bafa. Oluusi nga obusungu buvudde ku kintu ekitaliyo, bamulimbye lugambo lutali lutuufu nanyiiga. Kyova olaba nti obusiraamu bwatwewaza nnyo obusungu. Allah yagamba mu kitabu kyekitukuvu Quran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbu al-muhsinin. Mweyune ila janna, ili janna ya Allah tabaraka wa ta'ala, arduha as-samawati wal ard, obugazi bwayo yenkana eggulu n'ensi. Allahu akbar, ejjana nnene nnyo. Omuntu asembayo okuba n'ejjana entono, baddu ba Allah abalungi, Katonda gwagenda okuwa ejjana eyenkana n'ensi eno wa 10 amthaliha, ne kugikubisaamu emirundi emeka? 10. nga buli kyonna kyeyetaaga mwekiri. Abantu b'okunsi bonna singa bagamba oyo asembyeyo okuweebwa ejjana entono, nam mulinanga abasiraamu asembyeyo okuweebwa ejjana, singa baga tukyalireko gundi naye nga yayina ejjana esembayo okuba entono, bonna asobola okubaliisa n'okubanywesa. Lwaki ejjana tetugikolerera? Allah kyavaga nti wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, mweyune mwanguwe eri okusaasira okuva eri Katonda wammwe, wa jannatin nejjana arduha as-samawati, obugazi bwayo yenkana eggulu 7, wal ardu yenkana ensi 7, uiddat ay huyyat wa juhizat, Allah yategekera ejjana eyo lilmuttaqin, abatya Allah tabaraka wa ta'ala. Man hum haulai almuttaqun? bebalwa abatya Allah, alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra, abagaba abawaayo emaali yaabwe mu bwangu ne mu buzibu, mu kwangwirwa ne mu kuzitoowererwa, walkadhimina alghaidha, abagezaako okulwanyisa obusungu, bwe buba buzze tebabuteeka mu nkola, walafina ani nnaasi, abasonyiwa abantu. N'amaliriza ng'aga nti wallahu yuhibbu almuhsinin, Allah ayagala abalongoosa. Amakulu bwe mukola ebikolwa ebyo muba muteekeddwa mu balongoosa, Allah bayagala. Oweekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, omusajja najja gyali mu hadisi fenna tugimanyi mu kitabo abaana abato kye basooka okukwata 40 an-nawawiya, mweri ega nti omusajja omu yajja eri nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam namugaa nti awsini ya rasulallah, mubaka wa Allah nsaba ombuulirire, nsaba onnaamire. Nabbi namugaa nti la taghdab, tonyiiganga, tosunguwalanga. Omusajja alinga eyanyuma ekigambo kya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ng'alaba kyamugambye kitono, faraddada mirara, nakiddingana awsini awsini, nga nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam addingana ekigambo kimu, la taghdab, tonyiiganga. Omusajja oyo kyeyali ayagala mu nabbi Muhammad abeere nti amulamira n'ekigambo wajiiza jamia, nga kitonotono naye nga kirimu amakulu mangi. Nabbi teyamulamira kirala kyonna, wabula yamulamira kuba nti takola ki? Tanyiiganga. Lwaki? Waliwo hadisi endala ekinyonnyola esangibwa mu musnad Imam Ahmad, ng'esajjibwa ku Humayd ibn Abdurrahman arrajuli sahiba nabiya sallallahu alayhi wasallam, yava ku sahaba wa nabbi, tamwogedde linnya,
nekimala mumaze okugamba nti yava ku sahaba lianna sahaba kullahum udul, basahaba bonna udul benkamu mu ddiini, balungamu mu ddiini. naye bwoba tomutegedde kasita kiva ku sahaba wa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam. omusajja oyo naye yajja eri nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam namugaa nti awsini namira. nabbi namugaa nti la tagdab, tonyiga, kuba baali batawaananyi, baali bo bamagezi nnyo, bafumiitiriza nnyo. omusajja oyo atunyumiza naga nti fafakkartu hina qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam ma qaal, nenfumiitiriza nabbi bwe yayogera ekigambo ekyo kyeyayogera. faidha alghadab yajmau sharra kullah, yagenda okwesanga ngaobusungu bwe bukuŋŋanyiza buli kibi kyonna, buli kibi kyonna kiri mu busungu. nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabbi wa allah mumbuulire eyali anyiize navaamu ekintu nga kirungi, nakola ekikolwa nga kirungi. la bwaba nekiso akisojja omuntu, bwaba n'omugga agumukuba, ababadde ku bukedde tivi eggulo, omukazi eyafumise ebba ekiso ne kimuyitamu, anadduka ku poliisi neyewaayo, nam kiso kyamuyiseemu, yakitunze nemabega nekiyitamu mu maaso. olowooza bwabadde buki? busuulu. ebikolobero byonna ebiri mu nsi byetulaba buba buki? oli natta omwana, natta kitaawe, oli naavuma, oli nalyaza amaanya, oli nakolaki, ebyo byonna biva ku busungu. kyova olaba sahaba wa nabbi owekitiibwa atugende nti fafakkartu hina qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma qaal, nafumiitiriza nabbi bwe yayogera ekigambo ekyo kyeyayogera. faidha alghadabu yajmau sharra kulla, yesanganga ebibi byonna obusungu bubikuŋŋanyiza.